Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Bane rubali tashobora kuita asa bo mufulumye bwe rubali nkuba neetonya ayinzo kweyingiza gwe jjumba ekalakasa twagala bajjajjabo ofune rubali gwoteke bweru enkuba etonye yejjeyo gwe saba kabona njagala yejjeyo sebe kulani bwojisanga yayisemu amazzi nojanike bweru obange kukudde wojitadde wanyogoga yeyanula siya Allah esobola kweyanula gweto abantu oli mugwagwa obuzaabuza abantu baffe kati mito yata sobra kujia mwe nkuba omuntu wa inza tubisa wafi chetu gamba abantu tubabusa kuno kubusa kati vanu banyizi kubanga tubusa baka stoma abagwe ogenze no gambu tubabusa tubusa baka stoma irizi ze wesi miyozi manyi doko liyori tori manyi masabo jogendo manyiyo ulirunaku tova masabo tova mkusamira kasi mwewa mwusamize buju debuti nene bwe munanyiga fesi tujja kutatta uhidi mutusindikire ne mandwa nga temunne kalakasa bya Qur'an fe baseka bogere bye wetuli mutusindikire bajjajja oba bakola muba tusindikire kale mubagambe bajjajja yebaki mubagambe bajjajja nanti ogambye mbo allaho kale tusindike mandwa tuvudde mu kwogera kati tugenda mu action tugenda kulaba ani alina amaanyi g'obwa Katonda tugenda mu akisoni tetugamba ntino tusindike mandwa tugenda kunyonyola Gurudeni na Mugereka Serubaali tugenda kunyonyola sewamala musoke nanyini kumalirwamu byansi naggulu ngabo wagambye nti maliyaki gwe mugenda mukwasa naffe tugenda kukwasa jjajja era tutaddeko endiga olwaleero nga tusaba tugenda kwawula Qassim wabula ogenda kuddukira Tanzania mpulira ogenda kuddukira eyo gye batakumanyi naye nkulayirira nti abantu abo bonna bali mu buwangwa bwabwe buli woogenda okuddukira okutaasa akatambi tujja kaleeta kati akamanyiiro tusazeewo tuvudde mu siole katugende mu pulakitiko fono maliyaki tumugambye adde mwavume ffe tetugenda mukuba ngenda kujja buziwano olunaku nga zzeemu okujerega ayi Allah mukwate olabe wallahi hati ffe tulwawo ffe tetugira tugenda bugambi ayi Allah akasajja akugwa Katonda ayi Allah akukatondeko kamali yaki kasajja akakulu Katondeko kajerege ddiini tuli banaku wavu tusaba okakoleko olabe wallahi anasigala waggulu umaru yegabyaga bya ssente awo ng'agira bwakalambira nalowooza olw'okuba ali abanene emabega abanne bamugamba nuno jja kukka omanyi abasawo b'ekinnansi baba n'enkonge ni kati ali ludda alinga atali kati naavuma nga bwawemula ate ebyo nno bakyalina kyansi egi bakyali balamu okukola tauba eri Allah ne wallahi Allah wano yinza okwekalakasa ku social media bikozi bitya mwe bakabona n'ogira bwoti wano bujagali mukama wammwe obulwadde bwamukwata gwe saba kabona Jjumba bujagali ng'empewo weziri nga ate twamulaba malwaliro g'abazungu bamutaddeko eccupa lwaki empewo tezamujjanjaba kali kubuza ffe tubuusa bantu wano jjajja mmwe bujagali emyaka kikumi kumi n'etaano mbuzi gwe kale giwangaale tulageyo seeka agirina kikumi kumi n'etaano tulageyo seeka ng'agirina ejabujagaaliko omuweereddeko nnyo ekyokulabirako kikumi kumi n'etaano genda otambule buli mmotoka mu Uganda eriko ekifaananyi kyani kyabujagaali otegere bye yakolera ensi eno naye nga teyaleka bya bugagga gwe ebyobugagga by'olowooza nabbi yaleka ki kiki kye yaleka kimbuulire ekyobugagga nabbi kyeyaleka osinziira olwaleero era ye nabbi era ye mubaka asembayo ye mubaka asembayo ensi bagitonda koma kuye yakoma kuye mwaleokinga mwine mwagwagwa wala
mpulira mwagwa agwa wala nokera kumacha nokunamiriza lulina okunamiriza emirundi etano ngoli mukukunamiriza tomanyine choyina kole kifo kyogenda wa mukume ekyoto olyoko gwagwa wala tubagambo yulubali tayina kyasobola kola era kyovola ba gwe bwogende wa kitawone jjajjawo aine ebigali nga mulimu sente zitwale obusibu binkutadde zigemu bulizate kamuze jjamu bulizate kamuze jjamu bulizate kamuze jjamu okote kuba kubba atobuza ani ajjemu no sente zange lwaki tobuza bajjajja oba bategeere babuze jjajja ani atute sente agambye nti bo omuntu wabako kyabakola boogera boogezi ne Allah namukola ngaane kali kateyo Qassim ayogera ne Allah ayogerewa n'obuobuva lwaki tayogera Allah namugeza ku ttama nawe nofaananako ng'abantu akakansu kona kakunukidde mu nkutu olinda mubalagwa nagikuweereza akutonere akakati gweoyogereki lwaki oyogera ne Allah nakukyusiza embeera bwotunula 0.0 iko 0 please bagwagwa mmwe muddeemu amagezi nammwe mweberemu gwe omuntu nosirwala notuuka ku leve efaanana bwetyo nga gwe owulirira ddala obwakatonda bwo obujjajja bwo ensi ye Uganda eggwanga lyo ng'owulira ddala tiririna makulu ngolaba tiririna wabula mukama katonda yakola bubi yali kutonze ng'oli muwalabu newetippa obupale newesiba enkutu n'okunama n'ogenda ku buko obupale bwonna bukukoma eno wena n'osiba omulevu gukukoma eno a stupid stupid creature njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo mwebereremu tinowooza mbu olw'okusirika titutegeera mazima olowooza mukama katonda gwe Qassim tasobola nakwogera linnya lya kika kyaganze seka Qassim tamanyi oba kitegeeza mazi oba kitegeeza mbwa tamanyi nze Qassim tayinza nakunyonyola kye kitegeeza naye Jjumba kitegeeza obujjumbize aligaweesa amafumu ge yaligatabaaza lubowa kitegeeza mpingu kati ffe tubuusa bantu oyo lubaale tawulira tayogera tategeera ne bwe munaayomba ge mazima muteekeddwa gwe saaba kabona ssebo Jjumba naawe simanya mbu ogenda kukunga abantu be bugerere tubagamba eyabatonda Allah katonda lubaale gw'okungiriza ku bulamu bwo saaba kabona njagala ombuulire ku bulamu bwo lubaale yaleeta ki yaleeta nnyindo yaleeta kutu ebyo byonna wenna weekalakasiza bwereere Allah yakutonda nga kujja mazzi ag'ekyama lubaale talina kye yaleeta wadde nnyindo wadde ki nti gwe Qassim ng'ennyamayo n'omutwe gwo ogutategeera oli mulala n'emyoyo mirala ekyo kye njagala otegeere ffe tetutawaanya busiraamu obusiraamu bulungi e Madina ebuwalabu kyogamba nti mukama katonda yabaweereza Muhammadi ng'abawalabu ffe n'atatuwa lulimi gwe kyogamba nti mukama katonda yali waakusinza mu luwalabu ng'ate yatutonda mu luganda kati bwogera ku makya noga nti izazjaa bwe kiribanga kituuse nasulullahi okusalawo kwa katonda walifaate okuli bakuwanguzi lwaki obivuunula lwaki obivuunula lwaki obirekaayo mu luwalabu gwe kyogamba nti mukama katonda ffe yatutonda ng'atwerabidde ebuwalabu n'asindikayo bannabbi ng'ebuganda tewali yatutonda atwerabidde okwogera oluganda nti ensi yonna yalisinziza mu luwalabu ye oluwalabu bwe luba lwatukula mwalunaalizaawa okufuuka olutukuvu obukafiiri obubajjudde mudde mu buwangwa bwammwe muleke kuswaza nsi yammwe obusiraamu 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 bukola wano gwe kyogamba mukama katonda yatutonda tatumanyi nti tuli baddugavu n'atuwa olulimi n'atuwa ekigambo katonda n'atuwa namugereka n'atuwa serubaale n'atuwa guluddene ng'ebigambo ebyo byonna bya luganda gwe n'ogamba nti olina kwogera mu luwalabu lwaki kale mmere wa mukazi wo togisaba mu luwalabu weeyita seeka simanyi seeka ne bwekuteraawo obukadde butaano nti bunsabe mu luwalabu tosobola sinza allahwo insha allahu taala nsaba allah jalla jalaaluhu ansaasire nammwe abasaasire ndooza leero bambega mufunye ebyokutwala ayi munnaale mbamanyi mwemuli mwazze kukola naye sirina kyakukola
mebambega insha Allah utala biidhinillah ebyokutwala mufunye mugende mugamba basamize bamwe oli omuvuganze munsindikira amajadu obuwewo mwana wana nobuwewo tewechangira ku muziki fewe tuli tukugamba dda mu buwangu abo mbate obusiramu kata busiramu buyinaki obusiramu bulungi mu ggwanga lyabo buli mwomu katonda yamutonda mu buwangu abo gwali olabeeka enkoko ngekabanga embaata nga mwenda agasiramu mukuziza galevugasakatidde muli balogo genda otunulire baseeka balombeddwa genda obatunuulire abalombeddwa bwe mutuma enjibwa nga byonna biri mu kitabo ekyo kyogamba nti gwe Qassim weyita Ssaako nga n'okusoma tewasoma obugwagwa obukujjudde gwe tomanyi nti kulaana esinzirwamu ne kulaana eragula gwe tobimanyi ebitabo ebyo timulina kitabo kya bulaguzi mulaguzaki Allah yabatuulako nemugamba nti ku ssaawa mukaaga ennyota yombi Allah yaba akutuddeko era yaba ayogera obugwagwa obukujjudde Qassim oli musiro okutuuka ku leviyo sukuma fe bikole bajjajja abo mbakwate osindike empewo zinyige ndabikeko nae empewo zini werigira kola ne jjajja emizigidi nkola ya butiitizi bwekwata bukwazi ku Qur'ani tukulabe mugundi ngaojiwani solabe kinakutuuka bino bintu siri ya muzannyo situnagambako muntu nti naagenda wikisaba timugenda kutulumba tusirike kubanga wulidde netteeka erya social media omanye amadini tigogerwako nga mwe mutwogerako nga ffe situboogerako mpozi nga lino eggwanga lyayawulamu abaana n'agaana bassebo ne banyabo tujja kwetwala poliisi eyaffe tugirina waka tugirina waka tugenda kwetwala ate tugenda bakolimira yawunzisaga anze sibalagidde kwokya masabo sibalagidde kwokya masabo waalivuddeyo nebaga nti abasiramu beebugerera amasabo mugookye nga bwe nakugamba waalirangiridde nenumba omuzikiti mwewavudde mpulira gwe kyogaba gyosalira situmanyiyo baana tiweekuulira kabazzi kugulu tiweekuulira kabazzi kugulu nkumanyi weegulumiza tojja kuvaayo kwetonda naye nze nkuwadde levo abantu ba uganda mbasaba ebyo bye babalimbye ebimala kati mukyuse mudde wammwe mbasaba mudde wammwe babalimbidde ebbanga ddeneko bakoze kinene obwongo okufuma mpate ekisigadde kubakoza nsobi olw'esefuliya mugiyite bafu wewe weganira ne bakadde bo mube bakafiiri tokyeriranya banange abalokota nasambugo ekyokuba omunaddiini si nsonga newejjukiranga ebibatu ebyakulera ogaane nkwejjusanga essaawa egwayo mukkirira ng'ogenda awo omutonzi we yanyigira kuba ate mwamumanya mwamwegaana mwamumanya nkuta Ssaako Muhammadi konfesi yasini jizasi.